nkwaniriza ogwe mukwano gwaffe atugobera nga nkujukiza nti subscribe azitewera biro kunyiga kadde osobola okufuna notifications retweeta videos empya kati watukogera ekiri mu gwanga eriya Sudan ekintu kitokota amasasi ganyoka buli nsonda amasasi gayita gayika nga nkuba akati watukogera amaje agegwanga na maje aga RSF Rapid Support Forces gasazewo garwana ganiga kubagane era nga tumanyi bulungi nti ababiri bano baagaana okukanya okukiriza obuyinza babuteeke mu mikono egy'abantu aba bulijjo akati amaje gano aga RSF kigambibwa nti gabadde gali mu control ya airport Khartoum naye nga bomanyi nti amaje g'eggwanga tegakkiriza akati ababiri bano basazewo bakubagane balwanagane era ekiri ku airport kikabuka abantu bagudde wansi passport bakasuseeri emigugu tebakyamanyi gye giri bonna bali awo tebakyategeera abadde beetegese okuba nti bali nyanyonyi zibatwala mu mawanga ag'enjawulo kati embeera bw'ekyo bw'eri bboche z'amayumba omuka gunyoka buli wamu kwegamba amasasi agali eyo embeera sinungi mu kibuga Khartoum echa Sudan. Stay tuned na tukuletera amaudi ya maratenga. Don't forget to subscribe and turn on the bell icon to receive notifications every time we bring new videos.